twaniriza ebitulumetivu bwebulaba embeera wano mu Eastern Uganda ebitundu ebisinga tebiri mu mbeera nnungi oluvannyuma lw'enkuba eyafudde embi ekiro ky'olunaku lwayise oluvannyuma lw'okutandika ku ssaawa nga 2 ezakawungeezi era ebitundu ebiri mu Eastern Uganda ebisinga muli ebitundu by'e Kapchorwa, ebitundu eby'Embaale, ebitundu eby'e Sironko, Kedeya, Kosa n'ekitundu ky'e Bulambuli tebiri mu mbeera nnungi. Mataba ssaako n'okulumbulukuka kw'ettaka okugezaako okwonoona ebirime by'abantu kw'ossa n'amayumba gaabwe. Era ebiseera ebisinga abantu bano basiibye mu mbeera ya bunkenke nnyini nga bw'ono biraba wano. Tubaleetedde embeera eno nga weebadde mu bifaananyi kw'ossa n'obubaka obulala obw'enjawulo. Sinungi era gwe alina abantu b'omu Eastern Uganda ebitundu ebyo tumenye wammanga ngezaako okulaba nga bakyekingako tulabe embeera ebali abaga bayisiza si bulungi kabiri ezisinga ziri affecti. Mubaddemu okufa okutonotono kw'ossa n'okunyumizibwa okw'enjawulo embeera nga wemukiraba bamanyi kino kya Eastern Uganda kyekyo emigga gyayiseeko amataba ne gagenda mu mayumba g'abantu kw'ossa okwonoona emirimu nga mwe muzze mubiraba. So twongere okusabira nnyo ekitundu kino emirembe gisobole okutuugaana embeera yonna. Emmotoka muziraba zaatwaliddwa, abantu bagezaako okukuŋŋaana okugezaako okutuusa obuyambi mu bantu era n'ekitongole kya Red Cross kirabyeko kyasitukiddemu okugezaako okugenda kutaasa embeera. Twongere obasabira, twongere okubakumaakuma n'abasobola okubasindikira obuyambi weewaawo musobole okuyita mu bitongole ebimu ng'ekitongole ekya Red Cross. Nga bwe mulaba wanene embeera ayumbaga atwaliddwa gaminese. So Eastern Uganda tukirudisa musaala. Ya okumbuka kw'ettaka kw'olaba naddala mu bitundu by'e Bulambuli oba ne Nia Sebei region awo Sironko omugogo gwayawulutse ngegezaako okufuladinga muliwa embeera sinungi. Twongere okusabira abantu bano wabula abantu bagezaako okutuukayo n'okusembeza obuyambi eri abantu bano. Twongere okubasabira era twongere okubayamba tubalinde okulaba Kirumba TV mwebale okusubscribinga mwongere okusubscribinga mwetinge mukomentinge musobole okuwagira omukutu gwaffe nno okubeera amaanyi n'okwongera okukuza. Lujja kwongera okubatuusaako obubaka obw'enjawulo bwonna nga bunababuze ebitundu by'eggwanga ebitali bibi kwongera okweyama okubaweereza empeereza ennungi. So tugezezzaako okukuŋŋaanya obubaka buno mu bifaananyi kw'ossa ne mu butambi obw'enjawulo era bwe tujjidde wano eno Red Cross ekitongole kyo ekidduukirira ababundabunda kibadde kimaze okufulumya alipoota era nga alipoota egamba bw'eti bitundu by'Embaale bantu 7 bafudde. Ebitundu ebikoseddwa mulimu Namabasa, Bugweri Cell, Bukongo Sub-County wano eno mu byalo nga 3 nche Kapchorwa 3 bafu bana balumiziddwa era ne batwalibwa mu Kapchorwa Bain Hospital. Ekitundu ekirala ekiri affected mulimu ekitundu kya Sironko, ebitundu ebiriraanye Sironko Town Council, Butiise Sub-County, Bamasaba kw'ossa n'ebitundu ebirala. Tewali bafudde wabula omuwendo gw'abakoseddwa guli mu 48. Bulambuli tewali bafudde, tewali
nnyo bakoseddwa nnyo, wabula ennyumba ezikoseddwa ziri mu 672.